Akakiiko k'ebyokulonda akakulirwa ennyo Dr. Balulu Kigunu kakakasizza ng'abavuganya ku bukulembeze bw'eggwanga bagenda okusunsulwamu ng'alina kusoma omwezi ssatu n'ennyo omwezi ogujja. Mu kisaawe e Namboole, bano mu lukuŋŋaana lwa Namuli olutuuzi lw'ekitebe kyabwe mu Kampala, Kigunu ategeeza nti aba NRM bwe basooka okuwaayo okusaba kwabwe nga Pulezidenti Museveni wakusunsulwa ku lunaku olusooka nga ssatu omwezi ogujja ku ssaawa nnya. Esooka National Resistance Movement yasaba ssaawa nnya ku lunaku olusooka nga ssatu. Aga second uri yali katikirwa Uganda ambabaze wa kuda kusawa tane zyo kumacha yokubiri honorable ambabaze yasawa sawa tane ila yenswa gire bali yonti ni walio kupata yasawa leo kusawa mwezo na ya atu ya president atu wana report kwa hiyo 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 yatwalibwa musawe ettaano yatwalibwa n'olwekyo wenonyezi musawe ekisigaddeyo ku lunaku olusooka oba ku lunaku olwokubiri. Ategeeza nti abagenda okusunsulwamu ku nnaku zino balina okujja n'abantu 20 nga abalala tebajja kukkirizibwa kuyingira mu kisaawe okumalawo omujjuzo. Ategeeza nti abo abaagala okulemesa eggwanga bagenda okutandika okukuba kampeyiningi ennaku z'omwezi mwenda omwezi ogwa November okutuuka nga 10 omwezi ogwekubiri omwaka 2016. Tubayite nga okusunsula kuwedde tugatte campaign program ze buli yamu tuzunuze muginnaayo okulaba naku ki ezikumatagana olupagala olulero ddawa nabaku bujjamu olwonna buli omu akkirize nti yeeyo tuwaire ekiwandiiko kyaffe kituta MOU Memorandum of Understanding buli omu ategeka omukono nti nkakasizza era nja kugoberera program eyo. Ategeeza nti abakomyawo empapula bali bana okuli ekibiina kya NRM FDC People's Movement Party niye Maama Mbabazi agaseeko nti abaagala okwesimba ku kifo ky'obubaka bwa Paalamenti akakiiko k'ebyokulonda kagenda kubasunsula mu nnaku z'omwezi 2-3 omwezi ogwa Desemba. Alungamizza nti akakiiko k'ebyokulonda kajja kulagira ennaku ku banaasuulirako akalulu. Agumizza bannayuganda nti akalulu k'omulundi guno kagenda kubeera k'amazima na bwenkanya n'asaba bannayuganda okubeera obumu mu kiseera kino. Akalulu kajja kubaayo lukajya kajya kuba ka mirembe fenna tukakolerere kabere ka mirembe so si ere tukumusini yokka. Alabudde abanaagezaako okutaataganya okulonda kuno nti anaakwatibwaka ku mujjotoka. Damba Tadeo ne Sema Josephine Innocent bakusakidde Gulino ku Rwabukedde TV.